mabisi. Mbala msiza wako mikono jafe, mwebele nyo kubanga mtu govelida. Amanya gange nze waswa Emmanuel, tusinzide kuchalo, jiftambude, echalo Gombe, mumatuga. Bwe kutuweguli. Tuina bivu gani access building abuli jo, dokita akola kusonga zoku janjaba, mkubile kusimu wansao. Enambele zilo msambu tano bidi, nkaga, abidi munya, abidi msambu. Dokita genda kubanga kujanjaba ye mkulu sponsoringa ne kusasulira entambula zaffe okusokubanga tukutuusaako ebintu by'okunoonyereza nga bino tumanya ebyo tuli ku nsonga z'omwana omuwala Namitala Rachel era nga gye tutambulidde kyekyalo gye bangambye Jajja gy'abeera ndoza bifaananyi mbeera byenfuufu kubadde kutambula kuwanvu ndi ne bano famire nyabo tweyongedde okutambula oli otya ono ye mchala kutuwe na ye na chivuka still ya tulese wa Jajja. Tuwe natuze wana? Wa Jajja wafe. Wana natuze wa Jajja wafe. Okay. Amin. Jajja ndoza yuno. Sisi. Uli otia? Tendi. Okay. Uli bulonji? Amanya kwa guwani? Mtesa sida Alvin. Ani? Mtesa sida Alvin. Mtesa sida Alvin. Wane mtesa sida Alvin. Nii. Omtabani. Omtesa sida Alvin mutabani owarecho Namitala Jajja uri utya seri bobisebo ndi bulungi nyongera kudobozi so kwengera kusinga kawo wate kisoboka ndi bulungi sebo okay Jajja manya gwani zisala na nyonga sala na nyonga akangenze waso Emmanuel ndi muna maulide zene muzukuru wo nachibuka sebo echindese wano kunsonga za muzukuru wo Namitala wecho sebo Jajja abantu njagalo bagambe muzukulu Namitala mazebanga singa tumulaba ko batumuliza ako
Nase banga lya myaka musanvu. Myaka musanvu. Mm. Nga tumuliza. Mm. Emboze akatambika osemba okujukira mtu ego. Wasemba kuogera bigambo kina Namitala. Okusemba yo kuogera ko ne Namitala nasemba kuogera ko na yi. Era nali wano. Mm. Nangamba nti jajja ngenze. Mm. Ebweru. Mm. Ngenze kola. Mm. Ne mugamba onosobolayo nangamba jajja ngenda kusobolayo nsabira era ngenda kola nkomewo kuzimbira nyumba kuba jajja yakusubiza Namitala yakusubiza kuzimbira nyumba okay ngenda kuzimbira nyumba kubanga oli mukayumba kapangise mukutwale mpolotiyo nkuzimbira nyumba wapangisa niyo okuvolo sidanga yokuuliza ku bigambo bya Namitala yasemba kusubiza nyumba miaka musanvu mabega nokutosa leero todanga mukumuliza ebanga lomaze nga tuuliza Namitala obadde ng'obuuza ku bazzukulu b'omwana jali waliwo omukyalo omu ayitibwa singa wali eyalo bwetwa gye kwagamba tata we yali ava wano yamutwala ewa ewasingaawe ngamutwala kusiba nviiri kati bwe yatuuka eyo naayiga okusiba enviiri kati n'amugamba ng'alina muwala we mu South Arabia n'agamba n'afuna ensimbi yangamba nti miliyoni bbiri ze yafunye singa okumpakira okuntwala ngende nkole kakati ne ebbanga bwe lisusse bwe lyasuka ne ngamba kangendeko ew'omukyalo ono kyokka nga simanyiiyo mbuuza mwannyina mwannyina bwe yamukubira essimu ebigambo bye yaŋŋamba omukyala tebyali birungi oyo singa eyamutwala omumanyi nakibuuka nange sigamanyi kati omukyalo oli yali aganyira okukwata essimu twagenda wa mwannyina tetwagenda wakaawe mwannyina naŋŋamba siminyinga anaayogera kubanga mukambwe nnyo simanyi paka okutuusa lwe yakolaki lwe yamuddamu n'amugamba nti ebya Namitala tobimbuulira nze sibimanyi era tebinkwatako bwaŋŋamba ye ng'eyamupakira n'amutwala kati nembeera wano nenkomawo nemmalawo ekiseera ndoozebanga kya myezi ebiri ng'era omwoyo gunnoma ogw'omwana wattu kubanga nina omwana ono nze mulabiridde femine nakibuka okutuuka wano nga tumusomesa buli kimu kakati nenzirayo ewa mwannyina nemugamba tumufundireko ku ssimu twogereko naye omukyala n'asooka n'agaana paka okutuusa lwe yayogera n'agamba nti tenanvuma ebintu bingi besinza kwogera ng'omuntu omukulu kakati nga tayagala njogere ku bintu bikwata kulekyo kakati neŋŋamba munnange gwe twage eyantwala ne mugamba omanye nti we bituuse tugende nsirike nsabe mukama kubanga mukama ye yampala ekyo okutuuka wano n'omwana we n'okumbeezaawo okutuusa essaawa eno kaŋŋende mukama ye kyali basazeewo bwaliba gyali alidda bwaliba taliiyo ndibeerawo siina kyakukola kambeere n'omwana mukuzi kubanga siyinza kusuula mwana omwana yagenda okugenda yamuleka mu mikono gyange omwana yamuleka nga wa mwaka ogwo gumu natandika okulabirira omwana embwa n'emuluma netutawana n'omwana tulina oyo babiri paka okutuusa essaawa eno okutuusa essaawa zino nga ffe tuyamba omwana omwana ono akimanyiko nti Namitala maama we akimanyi kubanga tituyinza mukweka era twogera nti Namitala ye maama we era omwana ono gwolaba bwaba
tufu kamido kusaba. Mm. Asaba na agama, njagala nyo mama wanga akomewo. Andabirireko wokomye kubanga ennaku zino nalwala nnyo. Kati sikyasobola kukola. Era oyo yanzijanjabye okutuuka kati nga bamundaba. Nali lumu okufa. Kakati asaba nnyo n'agamba maama. Ampita maama kubanga omwana gwe bazaala aba mwana wange. N'angamba nti n'asaba n'agamba njagala mukama onnyambe. Okomyewo maama wange. Maama takyasobola. Siisome. Asaasira gwe. Maama olumbe lukulumye nnyo. Luli nali nfanye enzija wano ne ntwala n'ensoma. Kati okusoma baakuyimiriza. Sikyasoma. Naye okusoma kuko bakulangirira nti omwaka ogujja kuddamu. Kati esente zinavaawa ezinaasomesa. Kato nanziriza mama wange. Buli lwafukamira esala gyasaba. Oyo. Tunemozi ya Namitala. Tutuseko ku kyalo Gombe. Jajja gyasibuka. Ono gwe mulaba nga nnyina. Tanza na kwashuminga kifaananyi kye. Naye Jajja ngambye. Bakola ekisoboka kyonna omutegeeza nti Namitala Rachel ye maama we. Otyo. Jajja omulabye emyaka gy'alina. Yalabiridde n'omwana okuva lwe bamukwasa. Atubulidde nti muwala we Namitala muzzukulu we yali yamusuubiza okumuzimbira enju kuba waali wapangise naye okuva olwo tebalabagana nga paka na kati ssebo wangambye gwani Jemuteesasira Alvin oli bulungi okimanyiko nti mami Namitala maama wo Okimanyi bulungi? Bangambye omusabire saala. Lwaki omusabira saala kibulijjo? Togera waliwo mwami akwa ayagala bibya byanatwalira Namitala. Namitala bino byomugamba agenda biraba. Togera. Wagisebo? Nkyabira. Aha. Togera wali. Togera wali. Togera likirira. Nkamba. Nfino. Ako. Tumula keno sebo mukama wange. Ako. Tumula eno. Eno webati. Tumula wali. Ogambye otya? Nsabire ekyebulo okukomawo. Nzabirire. Akulabirire. Ekyebulo n'okusoma. Yogera nnyo. Yogera buli kyoyagala. Wali? Tata wali? Yali neeta mmanyi. Osoma kilasi ki? Tupu. Osoma tupu. Tugenda kukola ekitagisa mu mina mitala akomewo okula bidewulidde. Mugambe mami nkwagala nnyo. Nkwagala nnyo. Mami nkwagala nnyo nnyo. Mutunuulire wali wali. Mami nkwagala nnyo. Kale. Ono ye mulenzi Alvin. Kakati Jajja. Oyina kungambyeko nti taata tamumanyi. Lwaki tamumanyi? Munnange nga bw'omanyi abavubuka. Twakoma okwogerako naye oyo omwami taata w'omwana waffe ng'embwa emulumye. Embwa yamuluma ono? Embwa yamuluma. Ku myaka emeka? Yamuluma alina ndowooza emyaka gyali emeka mukwano? Kakati nga tuyagala tufune ku buyambi nga tumutwala ajjanjabirwa maganjo. Bwe yajja wano yatukudaalira bukudaalizi. Bukyolo. Nti mundagirire omukyala embwa gye eyamulumye w'abeera. Bwe twagobako ku bintu eby'omukyala oli yalina embwa. Nga bikakanyavu nga tetujja kumusobola. Nga bijja kubeera biwanvu ate tuonemu n'obusente obwali yambye omwana. Ne tubita kati kwe kwagala tuyite ye yabikole ki kati ye yayagala amuggyemu ensimbi nga toli omukyala talina nsimbi zasobola kukola ki kuwaayo ye yali yeerema ffe ne tumwesonyiwe nga jjituli bakristaayo ne tugamba Katonda ye yamanyi obulamu bw'omwana ono oba amuteekawo oba tamuteekawo kati twamukwasa mukama gw'omanyi kane tujjanjaba omwana paka okutuusa lwe yawona okuva olwo taata teyadda mulabe paka nakati nakati mpwezi bangambye mwami semujo
Ye Samuju. Samuju yokubide. Tata Samuju. Samuju Bernard. Wasulo omwana eno. Jangu labide family yo. Omwana ono wo. Taliko mama we sawa zino. Yeetaaga gwe okubeera nga woli. Kati Jajja. Wategeddeko nti omwana mulamu gyali. Aluwa. Namitala. Twategeera ku nti mulamu. Nga Jajjawo yali Jajjawo muzukulu. Akatambi wakabako oba olamulowoozi. Waliwo kwegamba eyagoba ku bintu ebyo. Na but waliwo omukyalo omu eyabigobako n'atugamba nti singa mufunye ekifaananyi kye. Ne mukitwala ku oba ku kampuni. Kampuni? Kwegamba eyamusindika eyamutwala okugenda. Basobola okukola kye ne kafuluma wonna buli muntu n'alaba ekifaananyi ekyo. Kati okutuusa be basindika akafaananyi ako nga waliwo omuwala aliyo. Ye n'akasindika ng'ali eriyo akola muganda weera. Kakati bwe yakasindika ekifaananyi ne kirabika ne ffenna ne tukiraba nga yeye yennyini. Kati okuva olwo ne tubeera awo ne tugamba Mukama y'anaamanya tetulina kyakkola. Agamba ensi gy'alimu erimu omuzira mungi, musana mungi, ddungu. Kati ne tubikwasa Mukama okuva olwo. Kati ate tetufunangayo, sifunangayo ate mawulire gasingako awo. Kuba amawulire ze genafunye n'omuwala muzukulu gamba nti nti yalabiseeko nga twategedde nti mulamu. Amin. Era anajja n'yetaaga buyambi. Amin. Wabula tetuteganya kulaba nga gyafunibwamu. Ewaawo. Era kuyongera essaala. Amin. Olabe ng'ataasibwa. Nga gwe aludde okulaba omuzukulu emyaka musanvu. Busaba obuyambi eri abantu bekikwatako. Kuba ongambi weetaaga omulabe omuzukulu wakomewo wakalabidde omwana we. Yes. Obuyambi nga mbusaba kuba. Busaba gavumenti bakulu bekikwatako. Kubanga mwana waali wazibu nitaka kutaasa. Wewaawo. Kakati nsaba abakulu abakulira ebintu ebyo. Eby'okutambuza abantu okugenda ebweru. Nabo Mukama abateeremu obusobozi. Abateeremu kwegamba obwangu ffenna tusobole okumufuna kubanga ffenna dekiwabulirayo ne gavumenti naye eba efiirwa naffe nga tufiirwa. Muntu wa gavumenti ate muntu waffe. Kyetuva tusaba Mukama ayambe abakulu batukolere obuyambi tusobole okufuna lekyo kubanga tumwagala. Ayambe omwana we. Kitaawe tasobola. Oyo tasobola ffe twamuta. Ne tusalawo tubeere n'omwana paka okutuusa lekyo lwalirabika oba talabise. Ffe tubeere n'omwana we tulikoma walikoma okusoma. Y'emboozi eyo bwetyo gye tutambula tunoonya omulimu gwaffe twagoba kuwasa dda. Trust Media Uganda ekulembera ensonga zino kubanga enzigusa gye zino okgenda osubscribinga ku mikutu gyaffe waso wa YouTube channel Trust Media n'osobola okubanga ogobera emboozi zino zikutuusibwako Be Organic Dr. Ssenjo Richard ku Access Building ajja kutuusako obujjanjabi bwonna. Katusabe Rachel tutitenkanyage tumufunamu wonna olowoosa ofuna amawulire. Nawe Rachel onawo osinziira togwamu ssuubi manya nti famire yo saawa yonna Omukama ajja kuyamba ajja kudda e Kampala naye nkoolabe kikwatako buli omu w'oli tuyambe famire eno omwana wuno myaka musanvu. Jajja baali bamusuubiza okumuzimbira ennyumba ali mu nnyumba mpangise naye byonna byonna byagenda ttayo olw'ebyo ebigambibwa nti omwana yakukusibwa naaba ng'obulamu bwagaana myaka mukaaga akoze tasasulwa n'ebisigadde naye kasooke taasa obulamu osanga bwanadde e Kampala ekirooto kya Jajja eky'omuzimbira ennyumba ave mu pangisa kinaatuukirira amanya nze waswa Emmanuel nkoze ndigawiki olusale.